Breaking news. Omugaga Lwasa ebibye bibi nnyo. Ekizimbe ekyo akati ekyo banka emaze okubanga ekitwala ekimu ku bizimbe bye ebyabadde asinga okubanga ajjamu akasente. Kati bino byonna ngenda kubira twatuuka tutya wano wabula nga ekizimbe akigambibwa Diana Nabatanzi ekimu ku bizimbe bye yali ayagala okubanga yiddiza. Era oluvannyuma okubanga byonna biganye akyali ekimu ku byasinga okubanga bimunyiiza nabanga omugagga laavu ye yaginyika mu nsuwa naso okubanga yamulekera ebintu byonna byalina. Kati okuva ebiseera ebyo Lwasa aze atagalatagala wano ne wali wuuyo agenze mba enjo wabula nga ekizimbe akigambibwa kibaddemu n'obukadde bw'ensimbi obw'omugagga Lwasa ye bwe twogerera gali mu nkubo oba n'abamuli okumpi ye omugagga Lwasa ebyaddala takyali mugagga yayavuwala kyobulaba nti onomwaka ogwedde nakuzo mwezi nga 26 omwezi gw'Oktoba ye baso okubanga bamuteeka eruzira era zaali ensonga z'akasente nti akasente konna ke yalina akasobola okubanga kakenderera ddala emotoka yemu ku motoka ziyali asinga okwagala wabula nga ntegezeddwako nti nayo erabika nga yateekebwa dda ku nnyondo esobola okubanga etundibwa asobola okubanga afunamu akasente akalala. Yaliko n'erinnya Lwasa nga masa ogenda okubanga oliraba era nga yajiibwa omu ku bakyala byali asinga okwagala ebiseera ebyo kigambibwa mu nduzo y'omukyala omulaba bulungi oyo Desire Luzinda y'omu ku baagivugamuko wabula nga ye omugagga yali tagigaba kubanga yali agyagala nnyo ebisusse era nga yeeyaganda mu maaso n'okubanga yeeyagala naye nga bwe twogera omusajja wattu takyalina kasente awo wennyini vidiyo nja kusaba gintereka ekigalo gimpereka like ate oba oliawo atongera okubanga tutambulira ddala bulungi nnyo subscribinga ayongera okubanga otulaba ezo bye bimu ku bibugagga omukulu yalina naye nga kigambibwa nti ebisinga ku byo byasobola okubanga bisaanawo zimu ku motoka ze ezaali ez'ettabbu TX osogiraba Volvo osogiraba ate osobola okulaba Jeep eyo osobola okulaba ne Benz yalina emmotoka eziwerako waliwo ne Range Rover gye yalina wabula nga teriwo waliwo ne Alphard ebiseera bye zaali zakajja yali agina ebiseera bye yali ekwata miliyoni nga 8 omukulu oyo yagivugira ddala so akasente kaaliwo ebiseera ebyo naye nga womanyi ebizibu by'ensi ebitebereka kasobola okubanga kakeweera ddala era ng'omugagga tasobola okubanga alonzalonza ezisinga yatandika okubanga azitunda omugagga Lwasa era nga wetwogerera obugagga bwe bukubibwamu ddala ebituli essaawa eno era nga n'agamu ku mayumba ge nga ennyumba gy'olengeraawo zasobola okubanga ezimu banka yasobola okubanga ezibowa mujjukira mu mwaka gwa 2019 I think yali post covid 2021 yasobola okubanga agenda ebweru era nga ono bwe yali akomawo yasobola okubanga akwatibwa ku nsonga ku nsonga z'obufere mujjukira weyeekweka mu hotel e Dubai. So omugagga aze ayita mu kusoomoza okw'enjawulo wuuyo abakazi era nga abamu ku bantu abamuli okumpi information gye nafunye eraga nti ekyamazima omugagga Lwasa ebimu ku byasinga okubanga bifrustrating obulamu bwe mwalimu amawulire nti yateeka nnyo ssente mu kwagala obutaala mu kwagala okubanga ensi yonna emusuusuta. Jjukira ensi yaffe eyagala nnyo alina so eyo gyolaba Tavantik era nga eyo yali agiwadde omukyala amanyikiddwa nga enjo asobola okubanga agisooza wabula nga essaawa eno tekyali ye basobola okubanga bagiwamba ate oba oliawo ensonga zeekuseera kasente n'ebintu by'okubanga byakwewola webityo bito. So omugagga bambi ye omusajja wattu ebibye gakaba gakomba mujjukira bye bamusiba omwaka ogwedde bambi musajja wattu era essaawa tujagamba nti Lwasa twetaaga okubanga tumusabira ddala essala nene yagendako ne mu depression era nga ono yalabwako nga akola ki agenda maaso n'okubanga agula ebitakwatagana mujjukira yagala okumanaginga omuwala ayitibwa Tiana Banks awo wonna ng'ali mu kutagalatagala mu mawulire wabula nga byasobola okubanga bimufrustratinga n'okutuuka nti yali omugagga Lwasa ono mbu yatuuka n'abanga n'ennyumba mukyala we gye yali alimu yali amugulidde ennyumba ate ntini ng'agamba nti ennyumba eri mu ssente nnyingi nnyo kangitunde. Ennyumba eyo mwe muli n'abaana be waliwo omukazi yalinnya wansi ne waggulu era ng'ensonga zagendera ddala mpaka mu bafamire era omugagga Lwasa baamala kubanga bamutuuza ne bamukomako ebyo byonna byaliwo oluvannyuma lw'okubeera frustrated naddala mu nsonga z'ebyensimbi era nga omugagga Lwasa essaawa eno bambi yeetaagira ddala essaala y'amaanyi. Lwasa mayinja yeetaaga essaala y'amaanyi nnyo oba ani agenda omubbulula nanze naawe tetuyinza kubanga tumanya wabula nga njagala kuba akatambi kano ate naawe osobola okubanga okalaba ate tuyinza okuba tutambula hajimiti wali okubanga kusomereddwa ate gwe ayagala okugenda e Canada abakulu we bali awo asobola okubanga bakubira akakalanga kakatambula oba ku enamba ya 31 abakulu aba inboxing
ate omanye byonna ku WhatsApp wokka ojja okusobola okuba nga wafuna ate gambirawo anti zijja kumanya ku nsonga ze Canada. Ensonga message ziba nnyingi kati otuukira ku mulamwa ate buli abakisevinga naawe obudde bwo okusobola okulaba nga omanya byonna ne tutambulira ddala wamukankwe ate ensonga zino ombuulire ekyolowooza. Kya mukisa mubi nti mu famire tulinamu ekizibu. Mutabani waffe firstborn asooka yali mu Amerika eyo n'alwala kansa. Twagenda okulanga embeera etabuka ne tumurecallinga n'akomawo. So ebiseera bino byonna tuli mu kustragolinga. Abadde ali mu Uganda Cancer Institute. Ekizibu nnyo mulaba kubanga tebaagalayo bantu batyawo ayinza okufuna infection, ayinza okufuna gana maaso ge bagamba n'ebino ebirwadde ebirala. So at the moment engeri gye bamulongoosa baagala abeere nga ali yekka n'omujjanjabi. N'ogamba nti oyagala okwesimira entaana eyiyo abantu baleme okubonaabona. Lwaki okyagala mu mbeera eno tekubeera nga kutiisatiisa abantu ba famire? Si kutiisatiisa, kuba kwebaza Katonda. Kuba Katonda emyaka gyampadde nti ekyokufa sikyakitwalanga ekikulu ennyo. So mu kusiima Katonda nti ali gyontwala sityayo. Tewali nsonga lwaki sikola ntaana yange ne bajja bagikobeerawo. Nina okugenda kwagala butayagala naye olunaku olw'okugitandika sinnalufuna. Era it will not take long. Bwe kiba kitutte ebbanga lingi nnyo, it will be less than 1 year. Kale nja kuba wa mukisa nnyo okusobola okweteekerateekera ekinyumba yange ey'olubeerera. Sinze nansoosa kikola. Nakijja ku mukulu Besweri Mulondo, yali mukwano gwange nnyo. Yantwala nanambuze entaana ye ne tubikola ne ku slaabu gye yateekako ne tugirengera ne tugiggalawo. Era olwafa baagira bugizi bamuteekayo nga bagisiiringa full stop. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Nze Ajimiti, omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kyoto kino, ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaleero ku kyoto kuno kunnyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku kyoto kino n'osuula akabaani ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya. Naye nga suula mu kyoto kino ne nkusembera edduwa ne nkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa. Nantegeeza eri abaana Adamu nkozesa nkofu ku kyoto kuno. Bamala okusindika enkofu eyo negenda ebanja, amabanja ge bakubanjiza gonna. Gwe yalema okufuna okuweebwa Ajimiti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano. Ajimiti nga bwennyimidde olwaleero ng'okumasira abaana Adamu. Bompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya. Mbikwata ne mbizinga ne mwandika kapapula ne mbisula mu nnyanja ne nsaba Allah gwensinza asumulule ebyo bye babikulemeredde. Awa visa agifuna, alemedde okufuna omusajja omulungi amufuna. Nsangibwa ku namba 0752 Kabalega Associates presents International Conference on Maternal, Newborn and Child Health under the theme Identifying and Addressing Social Determinants is Crucial Towards Improving Maternal, Newborn and Child Health Outcomes. Key discussions include strategies for improving access to quality healthcare services, reducing maternal and infant mortality rates, innovative approaches such as mobile clinics and telemedicine to increase access to healthcare, the need for increased funding and government commitment to addressing these issues, increasing access to vaccines and empowering women through education and economic opportunities. Date is August 23rd to 24th in Toronto, Canada, Banquet Hall 237 Sackville. International delegates $380 Canadian, international students $200 Canadian, international exhibitions $800 Canadian, hotel per night is $200 Canadian. Contact us on +1437 216 8893 or +256 752 223 237. Email us at kabalegassociates@gmail.com. You can also visit our website on www.kabalegassociates.com.